amawulire getufuna okuva wali mu constituency ya Kawempe North si malungi yadde n'akamu kubanga bannange omwagala w'abangi Mr. Update Segirinya Honorable mulwadde muyi era bannange aliko kikuba gabaga nti omulwadde aliko ntunnunsi. Amawulire already gatansedde okuyita nti Segirinya afudde ku myaka 37 era gye buvuddeko bannange kye tujje tufuna amawulire nga balaga nti bamugobye mu nnyumba, abamu ne balowooza nti oba oliawo pressure yamuyisuseeko okutya kyekimuleetedde okubeera ng'abeera mu mbeera embi. Naye ekituufu kiri nti Segirinya tannaba kubeera nti afa nti bamulangirire nti afudde, newankubadde nti ali mu mbeera mbi nnyo, ali mu mbeera mbi nnyo, nti chances ez'okusimattuka awo waali ntono nnyo zisukka ne mu 99. Chances ntono nnyo okusimattuka awo waali era yeetaaga ssaala. Bino tubifuna mu bukakafu okuva eri omwogezi wa NOP Joel Ssenyonyi era nga ya leader of opposition nga annyonnyola okusinziira mu n'enkubiri wali ku ddwaliro annyonnyola bw'ati. Honorable Muhammad Segirinya embeera ye ennaku eziyise yagenda eyongera okwonooneka n'aleetebwa mu ddwaliro. Yali yatereera n'addayo ewaka ng'awona mpolampola naye embeera ezze egenda esajjuka. Yaleetebwa wano mu ddwaliro era abasawo ne batugamba amu n'abazadde ne famire nti tumenye sure nti abantu tebajja kumulaba kubanga embeera gye yali alimu nga kimwanguyira okukwata infections okufuna infections. So kyokutola abantu bangi abadde baagala okujja okumulaba naye nga ne famire tekkiriza kubanga twakikanyako badokita nga ye batuwabudde soke tumuleke ayinza okufuna infections ez'enjawulo. Olunaku olwaleero twafunye essimu kuva ewa maama wa Segirinya ng'atubikira mpaka Segirinya n'atugamba nti munnaffe afudde. Era amawulire ne gayitingana ne tujja wano mu ddwaliro tuzze tusinkana abasawo tugendako mu ICU okulaba munnaffe. Kyetulabye era abasawo kye batunnyonnyodde, abasawo batugambye nti Honorable Segirinya mu luzungu ali kye bayita brain dead, nti obwongo bulinga obufudde. Organs zonna zishatinze down zisirise, naye omutima gukyakubamuko akatono. Yes, ali ku machines ezimuyambako n'ebirala. So batugambye nti organs zonna zishatinze down naye omutima gukyakubamu akatono, machines ezimuyambako. So kati abasawo bo batugambye nti bo nga bo tebayinza kudeclaringa oba okwanjula nti Honorable Segirinya afudde olw'amateeka agabafuga ng'abasawo. Babagamba kasita mubanga mukyalimu heartbeat ako kakabe katono katya, machines baba bazirekako era nga tebasobola kudeclaringa Honorable Segirinya afudde. So weewaawo maama bwe baali mu nnyonnyonde byonna byonna ye ng'alabira ddala omwana wafudde, kwe kutukubira n'atubikira. Naye abasawo tubadde tubasabye batunyonnyolemu ne bagamba nti bajja kubeerawo wano era tulina Sister Dr. Grace nga yaliwo ng'akulira eddwaliro, ye medical director era yakiikiridde executive director w'eddwaliro. Batunyonnyodde yes, Honorable Segirinya embeera gy'alimu mbi nnyo, obwongo busirise, organs zisirise, naye mukyalimu ka heartbeat ako. So bo nga bo tebagenda kwanjula eri eggwanga nti Honorable Segirinya afudde olw'amateeka agabakwata ka heartbeat ako ekakyalimu. Tekisaba bannayuganda naddala abantu b'omu Kawempe North Honorable Segirinya gy'akiikirira twongere esaala Katonda gy'ali era akyakola ebyamagero, era abasawo batugambye nti bisobola okubeerawo kyamagero. Kyetusabira mu kaseera kano. Mu kukaatiriza n'omusawo akulira eddwaliro naye ayongerezaako n'annyonnyola nti Segirinya ali mu mbeera mbi, yeetaaga ssaala zaffe
muganda waffe mulwadde nnyo era yetaaga okwagala kwaffe yetaaga esaala zaffe twongere esaala ffe abasawo tujja kuba tubatuusaako buli tugenda mu maaso kubanga era tugezaako okukola newankubadde ku mutimbagano olaba abantu batansedde okubeera nga baweereza obubaka nti rest in peace Honorable Segirinya naye ng'ekituufu kiri nti Segirinya tannaba kubeera ng'afa nti ekyamagero kisobola okubeerawo nadda engulu newankubadde nga bannange obulwadde bwo bumukubye ayebye era bwali ali mu kafo akabalwadde abayi. Honorable Segirinya essaawa nga 22-23 emabega amawulire gafulumye nti agobeddwa landlord amugobye mu woofiisi mu nnyumba gy'abadde apangisa gy'abadde akozesa nga woofiisi wali e Kawempe North era nga yabadde alagiddwa okubeera nti ennyumba agyamuka bunnambiro landlord ng'ayongeza rent. Munnange personal assistant owa Segirinya Alex Luswa Luwemba ye yannyonnyodde bino byonna nti Segirinya babadde bamuwa notice eya eviction naku z'omwezi 28 Desemba 2024 oluvannyuma lwa landlord okwongeza rent okuva ku mitwalo 7 paka ku miliyoni 2 n'atutegeeza nti landlord yabadde munnange abategeezezza yabategeeza nti okwongeza ssente zino kyava ku kubeera nti nno naye bamwongeza property rates revenue sente zijjako ku musolo ku bantu abalina amayumba agapangisibwa mu Kampala mugimanyi bulungi nnyo enkola eyo era nti ye yavuddeko oba ensonga eyo gyawa nga eyaleeteddwa okubeera nti nno abongeza rent okuva ku mitwalo 7 paka ku miliyoni 2 naye ye Alex Luswa personal assistant owa Segirinya agamba nti bino birimu ebyobufuzi era bw'atyo n'ategeeza nti landlord yali yabawa a notice nga basemberera okumalako omwaka ennaku mwezi 28 nga bagamba nti balina okubeera nga bava mu nnyumba eyo ennaku z'omwezi nga 7 January oluvannyuma lw'okubeera nti nno bannange ayongeza renti okuva ku mitwalo 7 paka ku miliyoni 2 buli mwezi. Kale n'abagamba balina okubeera nga beesuutinga naye ye ng'agamba nti bwe bakola okunoonyereza okunumanya ddala lwaki landlord abeera abagoba bakizuula nti landlord abadde ku pressure nga waliwo bannabyabufuzi abamupikaapika abagobe mu kizimbe ekyo kubanga ekizimbe kiri mu kifo ekisava. Mu kiseera kino personal assistant n'atutegeeza nti Segirinya yabadde ne ttiimu ye bali mu kunoonya nnyumba ey'essente ntonotono ku mitwalo 3 kubanga badde basasula emitwalo 7 wali emitwalo 3 agasigalawo bagakozese mu nkola eya Segibox okubeera nga bakulaakulanya abakyala abastrugglinga okusobola munnange okubeezaawo obulamu. Mukulu Luwemba personal assistant wa Segirinya bw'atyo yategeeza nti si bwe mundi gusoose Segirinya okubeera ng'agoba mu nnyumba naddala nga tugenda mu kalulu kubanga Segirinya abadde yakakasanga bw'akomawo okwesembawo 2026. Kale mu kwogera bino tugaye mu ssaawa 22 oba 23 eziyise emabegako tewabaddewo kabonero konna kalaga nti Segirinya yabadde mulwadde kubanga yagambye nti Segirinya akyali mulamu. Honorable Segirinya era jasigala nga ashayininga okusukkuluma ku balala. Amawulire nga bw'ogawulidde nti Honorable Joel Ssenyonyi era nga ye mwogezi wa NOP atukakasizza nti kituufu Segirinya tannafa naye ali mu mbeera mbi nnyo, ali mu ICU intensive care unit yeetaaga ssaala era nga bwekutegeeza nti munnange chances ez'okubeera nti enno abeera mu mbeera embi kwegamba zo nnyingi nnyo zisukka ez'okuwona nti ez'obutawona ziri eyo mu 99 n'omuso.
Mukama Katonda amusaasire kubanga obulamu bwe bugagga.